Ekitongole ky'amasannyalaze ekya Electricity Regulatory Authority kikendeezezza emiwendo gy'amasannyalaze ekitundu kimu ku buli kikumi. Ekirangiriro kino kyanjuddwa Minisita omubezi w'ebyamasannyalaze Peter Lokeris ku kitebe ky'abannamawulire mu Kampala. There will be a reduction in the domestic consumer tariffs from shillings 524.5 to shillings 520. Kino kitegeeza nti amasannyalaze agakozesebwa awaka, mu makolero, amaduuka ne ku mataala g'okukubo gonna gasalisa ekitundu kimu ku buli kikumi. Kati yuniti y'amasannyalaze agakozesebwa awaka evudde ku nnusu 524 nga tekuli musolo, nedda ku nnusu 502 nga zino ze nnusu 4 zokka ezisaliddwako. Amakolero amanene yuniti evudde ku nnusu 212 nedda ku 210 nga tekuli musolo. Amakolero amatono yuniti evudde ku nnusu 458 nedda ku nnusu 452 nga tekuli musolo. Amaduuka amanene yuniti evudde ku nnusu 497 nedda ku nnusu 474. Amataala g'okukubo yuniti esigaddeyo ku nnusu 488 nga tekuli musolo. Ensonga ekendezesezza ebbeeyi y'amasannyalaze kivudde ku siringi okulinnya ebbeeyi bw'ogeraageranya n'eddoola y'Amerika, nga kwogatta n'abantu okusasula mu budde n'okulwanyisa abagabba olw'okufiiririzibwa ne kukendeerako. We erect our poles and put wires there. They go and remove the wires. Minister Lokeris agambye nti kino bakikoze okusikiriza abazimba amakampuni mu ggwanga okweyongera okujja. Bo ab'ekitongole ky'amasannyalaze bategeezezza nti okusala bbeeyi bakikoze okuyamba ku bantu abaludde nga beemulugunya ku nkyukakyuka mu bbeeyi yaago. Akubiriza abalina okwemulugunya ku bibaawo okutwalayo okusaba kwabwe oba okuloopa ensonga zino mu be kikwatako zikolebweko mu bwangu. Kati twateekawo kkooti etawula enkaayana wakati w'abakozesa amasannyalaze ne UMEME. Kooti eyo eri kwamba House ku mwaliro ogwokuna. Abakozesa amasannyalaze gano bategeezezza nti yadde bbeeyi esaliddwako naye kyenkana kisigadde kye kimu, sinakindi okwongera okukaluubirirwa okugasasula kuba sente tezikyalabika. Kale ne baita bbiru nga musannyalaze sente nnyingi bbiru gye bakuleetedde nga tolabira ddala togakozesa. Bo abasuubuzi bagamba nti beetegefu okusala ku bbeeyi y'ebintu singa abamasannyalaze babakakasa nti gasa ebbeeyi. Kisuubira we ne bera esazeeko. Naffe tujja kukendeeza ku muwendo gwaki gw'ebintu. Abakubi b'obuwunga mu Kisenyi banenyeza UMEME okulinnyisanga amasannyalaze kuba ku gaabwe tebalabyewo nkyukakyuka yonna. Naye singa eneeba esase ebintu byetera tutera ku bbiiru reactive charge kyomulu energy ebyo byebala oluvannyuma bbiiru n'erinnya n'egenda waggulu. Naffe era tusobola okukakkanya kwa nebyo bijja kutambula ne ba investors bala bajja kujja. Bo abagakozesa awaka bagamba nti kye bakoze si kibi ne baagala ebisaliddwawo bisibwe mu nkola. Bbeeyi bwe baba bagasaze mu butuufu babisalire ddala bakiteeke mu nkola. Ronald Kakooza yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.